Singa oloota muwogo nga bamuziika mu ttaka oli n'amugjayo kyeki? Oba mbubaka bwo singa olaba ng'olaba muwogo kyeki? Era singa mbubaka bwo oloota omuntu ng'ayambadde empale nnyimpi, tugambe omuntu oyo gw'oloose musajja, oba ng'ayambadde empale nga mutemambidde nga tetuuse wansi ku ttaka, otegeera ki? Era singa mu kirooto kyo olaba omusajja nga afuukafuuka n'afuuka omulema, n'afuuka nga zolozolo, n'aba ng'omulalulalu, ate bw'amala bw'afuuka omuntu, kitegeeza ki? Kakati omukyalo ono yeddira nkima. Obubaka buno nga bw'obuloose bwonna tetugenda kubunnyonnyola, wabula ng'ate tubutegedde. Wabula tugenda kunnyonnyolamu ebyo bye tusoose okwogerako. Ebisigadde bw'oliba otambudde mu kifo kyonna oba mu lubiri lwonna bali bikunnyonnyola, bitegeeza ki? Kaakati ekituntundu ky'okulaba muwogo nga omulaba oba nga bamuziise mu ttaka oba nga bamuziikuddeyo oba nga omulina mu ngalo, kituntundu ekya kabaka bulamu. Kabaka bulamu gwe musambu ogusamirirwa ku lusozi lwagwo, era nga gugamba bwe guti nti nsamirirwa mu kituntundu kyange mu nsozi ezirimuako emmere enkalu ezitayibwako musaayi. Buli oloota emmere enkalu yonna ey'omu ttaka oba oloota kabaka bulamu n'ebibye oba bannaalongo be oba abalongo be oba emisambwa gye, era ensonga ezo z'obeera olina okusooka okutuukiriza eza kabaka, n'olyoka odda mu makowa amalala gamba ng'okuwanga amayembe, okuzimba ennyumba z'abajjajjaabo oba okuteekawo ebyalubaale eby'enjawulo. Kabaka bulamu aba akugamba nti nze nkulembedde. Buli oloota muwogo oyo oba omuloota kabaka bulamu ne bannaalongo be gamba nga maama Nabinene, kyokka muwogo oyo oba okyamulootera mu kitundutundu ekya Ssebitaka. Ssebitaka maama Nabinene mu katundu aka Nabitaka oba Ssebunnya oba Nabunnya oba Kinene ttaka. Ekituntundu kya muwogo kansuubire nti okitegedde bulungi, era okulaba nga mulimu kuwaata muwogo ne maama kyekituntundu ekikulaga nti oliko omusambwa gwa maama Nnaalongo ogulina okulaga ensonga za bba waagwo kabaka bulamu oba Ssaalongo omukulu kabaka bulamu. Singa obeera mukazi n'oloota omusajja yenna ng'ali mu mpale nnyimpi oba mutemambidde ng'ekoma mu ntumbwe, ekiba kikulaga nti obwa Ssaalongo obukubanjibwa tebujjudde. Obwa Ssaalongo okubeera nga tebujjudde, kyekituntundu mw'olabira empale ng'omusajja agyambadde nga tetuuse wansi ku bigere oba ku bukongovvule, era ng'obanjibwa okutuukiriza n'okukola ensonga za kabaka okumufuula kabaka oba okumufuula Ssaalongo. Kiba kitegeeza nti oliko amaanyi ga kabaka bulamu gakubanja okugatuukiriza era tegajjudde. Empale bwe buyinza bw'omusajja, essaati bwe buyinza bw'omusajja, engatto bwe buyinza obugattagatta abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala. Era bw'oloota engatto oba ng'ozinoonya oba ng'olabako ya mukono gumu, ebiseera ebisinga obungi engatto buyinza oba olina kukola nnyo okufuna engatto endala oba okuzzaawo engatto ezo z'oloota, oba bwe buyinza bw'abajjajjaabo mw'otambulira ze ngatto kubanga zambalwa bigere. Obwo bwe buyinza bwe tugamba nti obuyinza mw'otambulira olina okubunoonya okulabika nti obufuna. Singa oloota omusajja nga tayambadde essaati waggulu, ebiseera ebisinga obungi kiba kikulaga nti Bassaalongo abakutuddeko tebambadde, era obuyinza tobuyina, olina okunoonya ensonga n'ozituukiriza okusobola okujjuza obuyinza obwo. Singa oloota omusajja ng'empale ye nnyimpi oba nga ya kinu oba nga mutemambidde ekoma mu ntumbwe, kitundu ekikulaga nti bakubanja okukola okusobola okujjuliriza obuyinza bwa Ssaalongo akutuddeko, era Bassaalongo abakutuddeko babeera bavubuka baanayana nga tebajjudde nga si basajja, y'empale eno. Singa oloota omuntu ng'akyukakyuka, ekyo kituntundu kya kabaka bulamu mwe tumuyitira kyefuula, kyatambulira mu langi 7. Okitegedde? Oloosa omulema naye ng'ate olaba alinga afuukamu omulalu, ate olaba bw'afuuka omuntu, ate bw'alinga bw'afuuka zolo ng'ajja afuuka mu bituntundu bya mirundi mingi. Ekituntundu ky'omulema kituntundu ekikulaga nti bajjajjaabo
bwe baali bajja kuno baayitira Ssese era nga kabaka w'omukulu mu kituntundu ekyokumazzi ye kabaka Wannema. Kabaka Wannema bw'amala okukaddiwa ng'alina n'obulemu obuyinza yabukwasa mutabani we Mukasa. Kiba kitegeeza nti wakati mu kunoonya ensonga olisooka okugenda e Ssese. Wakati w'ensonga zo olibikka kabaka bulamu n'ebibye ebimukwatako oba emitendera egyo nga bwe gitambula. Omutendera oguliddako oligenda e Ssese ewa Kaddu Wannema n'omutwalira ebibye. Bw'oliva e Ssese ewa Kaddu Wannema ate n'ogenda ewa kabaka Mukasa e Bubembe era nayo Ssese, kubanga wakati bakweyolese nga kabaka Wannema yakulembedde. Tolisooka wa Mukasa, olisooka wa Wannema. Wannema n'alyoka akusindika ew'omutabani kabaka Mukasa e Bubembe. Ewa Wannema ye wayitibwa e Bukasa, e Bubembe ye wayitibwa ewa Wannema. Ewa Wannema ye wayitibwa e Bukasa, e Bubembe ye wayitibwa ewa Mukasa. Gwe mutala kwatudde oba ekizinga kwatudde. Toligenda bugenzi wa Mukasa eri bansobi. Bw'oliba ogenze Ssese olisookera wa kabaka Wannema. Kyokka okugenda Ssese ate olisooka kubikka kabaka bulamu n'ebibye. Olisooka kubikka jjajjaffe Bamweyana n'omuwa n'ebibye. Ekitundu ky'Abamweyana kye kikulaza omulema ng'amala n'afuuka ate omulalulalu. Okitegedde ke katundu ka jjajjaffe Bamweyana akakubanjibwa ate n'amala n'afuuka omuntu n'afuuka ekirala bw'atyo n'ajja ng'afuuka. Oyo kyefuula atudde mu bwakabaka bulamu yafuulafuula ensonga zo. Kitegeeza nti bw'oba teweegendereza bulungi nga teweesibye bbiri tosobola kutambuza nsonga zo, zirimu buzaabuza. Buzaabuza akweyolekedde mu kirooto kyo ng'olaba buli musambwa gufuuka ne gufuukamu omulala. Ye muntu okutambuza ensonga nga mu maaso gy'alaga talabayo, nga ddungu bw'ajja n'amusaba olutuula ate nkyalaba tabitegeera, ate agenda okulaba ng'alaba Kiwanuka. Kiwanuka bw'amala okumusaba ebye n'abiteekawo ate agenda okulaba ng'alaba Mukasa. Mu bituntundu ebyo ekituufu ky'oteekerera oba tokimanyi, wabula kuba kwekkakkanya n'okunoonyereza n'okubuuliriza n'okuwabulwa ne basobola okukubulira nti sooka kino ddako kino. Kati olubaale wa buwabuzi, oyo olubaale wakkulambulula, lubaale wakkuwa nnambiko. Lubaale oyo tajja kulagulwa, lubaale oyo ajja kutaputibwa butaputibwa ng'oliko abamanyi abasobola okutaputa ensonga ezo. Bw'oligamba nti lubaale oyo omwetereereza ng'omutambuza ku basawo oliteekangawo ebintu oluusi nga si bye biseera eby'okuteekawo ebintu ebyo olw'ensonga ti bajjajjabo balibeera nga bakubuzaabuza, balijjanga ku mutwe ne balamula. Naye nga ne bw'oteekawo ekintu ate ogenda okulaba nga si kituufu. Kyekyo nti omusajja najja nga yeefuuliramu omulala. Lubaale wa kyatambulira mu bwakyefuula, lubaale wa kyatambulira mu ggwe. Tosobola kumanya mutuufu yaani kati amanja. Okitegedde mu mbeera bw'etyo. Obubaka buno bwe nkuzzeemu bwe nsobodde okuddamu bubadde buwanvu, obulala nsaba tubuleke. Bw'olitambula n'ogenda mu mbiri oba mu nsozi bali kunnyonnyola by'oloota bitegeeza ki? Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.